Oluvalo emyaka ebiri nga bano tebeteekera emisinde gyatuuma lutale kansala NM nga gyatandika emyaka 11 nga gyali gyayimirira olw'ekiro kya COVID-19 emineekumiza abantu beeye ku kisabikolo okuduka emisinde gino munaba yalo nga baduse ku mitini gya kilomita 5-10 n'abiri mu emu. Abadusu olusimbi ne bolekera amakubo agasiddwawo. Emizinde tegisosodde bakulu, baana abavubuka, abazeeyi, abakyala, abaami nabo abaliko obukisa ku mibiri gyabwe nga gyetabiddwako abantu ssekinnoma okuli n'abakozi mu bitongole eby'enjawulo, abaka ba palamenti n'abalala. Obwedda buli gye bayita bateekebwa obupande obubalagirira mu kuba amatoofu bwe balina okuyita. Mu misinde gino abamu ku baduusi balabiddwa nga batambula tabala ne bayimirira okwekubisa ebifaananyi. Ambe yenyambi olensi okwefunira ku mazzi ag'okunywa. Ati alo asize okudduka n'embwa zaabwe nga nabo baddukidde ku pikipiki bayika. Ogeddeko n'abantu ab'enjawulo nga Harriet Kentalo okuva eseeta ategeeza nti alina mukwano gwe yalalako okulu w'amabeere nga y'emu ku nsonga emulesi okweta misinde gino ekigendeddwamu okufuna ekyuma kyakukola ekiri ku mutindira gw'ensi yonna ensambya. So nzize nziruke tusonde akasente tusimbe kansa wodi ensambya tumanya maaso eyo n'abalala basobola okuyambibwa. Salaani etuyambidde ddala obulamu bwaffe kubeera obulungi n'okusala ku bintu ebingi bye tukozesa mugejjo amasava ago naye nga tukigezaako okulaba nti obusente buno obucollecting bugenda okuyamba mu cancer projects zaffe. Abanayuganda kwenda kusemba saba kukwasa kansa akufuse y'amaanyi nnyo ete abantu bangi abaana abakadde abavubuka besisola so tulemu amaanyi kukwasa kansa. Oluvalo emisinde munalutale Steven Mwanje ayanjudde ensimbi ako 300 ezikunganyiziddwa misinde gy'omulundi guno ategeeza nti olugendo lw'okussa ekimi kikibeerako okulo baleke bwe balutuuse. Photo collection as we speak now has hit 1,362,620,000. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.